nagenda okulaba abasirikale nga bayingira munda nga batandika okunkuba. Ne mbabuuza munkubira ki? Omulala n'ajjayo tiyagaasi n'atandika okufuuyira wendi nga nfuuyira mu tiyagaasi n'abaana. Ne mbabuuza kiki ekireese obuzibu oba waliwo omusango gwe nazizza? Togere ne balooya bange mubabuulire muntwale bulungi nga bategedde. Mu kifo ky'okuntulugunya n'abaana bange, kiki ekigenda mu maaso? Kati abasirikale basikaka omwana ne bamukasuka oyo omuto gwe nali nsitudde. Ono omulala omulenzi w'emyaka ebiri yali adduka ajja ng'akaaba. Alaaja nankwateko ne bamusindika eri ne bamukuba omuggo ku mukono era ayina ebiwundu naye ku mukono. Kati banfulumya, baba banfulumya ku madaala we tusula. Ngenda okulaba maama waabwe naye ali eri alaajana. Nagenda okyuka ye batetunwa mu nju ng'abaana baabakubyemu tiyagaasi baali bali mu nju balaajana. Ne nnyingira mu nju osika abaana. Omukazi omulala n'akuba wanene omuggo musirikale. Ne nsooka ngwa wansi nkyokka nkutta omwana. Yakuba amasasi. Kati mukuba amasasi awo, esasi erimu nalibuuka bwe liti ne linkwata ku muguru guno. Guno omuguru guno lyakwatako esasi ku muguru gwange guno ogwa kkono. Ne nziruka ne bantwala mu kifo nga sitegeera, naye natuuka mu kifo we natandikira okuddamu ng'ategeera nga ndaba ekifo kye ndimu kiringa ddwaliro. Mulimu ebipapulapapula biraga ddwaliro naye nga bansibye empingu. Kati omu n'ajjayo ekyuma, kati ekyuma yayagala okinjokyera ku mukono gwange guno ogwa kkono. Munne n'amugamba ate tokyawo tukisse wano ku kakokola. Ne banyiga ekyuma ekyo wano ku kakokola wano nga kyokya nnyo nnyo nga bakinyigako kiyingire munda era munda munnuma nnyo, omukono guganyo tereera era badokita bangaye bayingiza munda lwakuba tekyayitamu kutuuka bweru eno mukono guno. Kati bwe twava awo banyinyirawo n'ebitundu byange ebyekyama nga bankwata ne banyiga bwe baninya n'engatto zaabwe ne bankubirawo empiso era ku guno omukono gwennyini gwe baayokyako ekyuma ekyo era empiso ziraga era kweziri kuno kwennyini. Bwe bankuba empiso awo bansitula ne banteeka ku paatulo nga ndaba. Twatuuka ku police station i Kagadi ne DPC ne banteeka mu room DPC nga waali ne bakubira RDC ne bakubira DISO ne bakubira GISO mbu bajje bansanga awo nga babagamba omuntu wammwe tumuleese. Kati bayita abasirikale bankwata baddamu bansuula ku patrol banvuga nga bantwala ku barracks eya Hoima barracks mu town. Bwe bantuusa ku barracks, barracks baabagamba abamagye abaaliwo ku geeti nti ono gwe muleesaani. Ne babagamba nti batugambye tumuleete wano bakama baffe. Kati awo bwe tutuuka ku barracks awo abamagye baabagamba aa ono siviliani tetumusibira wano mu barracks yaffe, tuteekawo baamagye mumutwale gye mumugye. Abaali bantwala abapoliisi nga ndi mu patrol, abantu abamagye ne poliisi bankwata ne banzigyawo ku barracks ne banvuga ne bantwala ku police station eyitibwa Hoima police station. Bwe bantwala ku police station yawe eya Hoima ne bansuula awo, abasirikale abaaliwo ne bababuuza ono gwe muleese ali obubi agenda okufa, lwaki mumutuleetedde, mumugye wa, alina musango ki, mumuzzeeyo gye mumugye oba mumutwale mu ddwaliro. Abasirikale baagaana ne bavuga patrol ne bagenda. Kati abasirikale ba abaali abeehoyima ne bagamba ono tumuteeke mu ddwaliro gye banaamusanga bw'aba ayina omusango. Kati bamutwale eri ku poliisi ne munoonya na kanso Alex ali eyo Kagadi ye yankubira essimu nti kawooya.
bangambi bamusudde mu balakisi y'amagye, ne ntuka ku balakisi y'amagye ne bangamba bo tebalina civilian ewaabwe, tewabeerayo civilian mu magye. Nengenda ne bansindika ku polisi ye Kagadi ye Hoima. Bwe natuukayo ne bangamba omusajja alimbubi alabika afudde n'okufa, genda mu referral hospital ye Hoima. Bwe natuukayo namusanga mu casualty ng'ali bubi, kyokka nga bamusibye empingu. Sibeerangako wa polisi, sibeerangako wa magye, sibeerangako mu security organi yonna mu ggwanga. Nasoma primary ne njimala, ne nyingira secondary ne njisoma ne njimala, ne nyingira university. Ne nsomera ebintu byange bitegeerekeka. Nganga nti mama, konze wanji, gwani nti nze ndi musawo Hoima, nti naye kawooyo omumanyi konze mumanyi. Omuyito tekonze mwana wange, nanga nti ali bubi nnyo, fuba nnyo olabe ng'okola ki, ng'ojja omusanga ali bubi, tali mu mbeera nungi, bamulese bamusudde wano, naye tetulina kyakukola, tetasobola kwogana, ndibadde nkuwa ku ssimu. Ninnye enkeera ntuuse Hoima, olwo ntegedde mwannyinaze anoonyereza ng'ambye nti omwana ali eno, bamulese eno bagambye nti omwana yaliko mu ki, mu magye. Mbu waliwo abantu babiri be bamulese nabo, ne mugamba wallahi omwana ge billahi tallahi omwana gatayingira, bazadde bamusayiningira, chairman yamusayiningira, tabiyingiranga kusinga bamugambye byabufuzi, nandikiriza kuba ne bumwe mpiya buyingirako. Ensonga etuleese nti batugambye nti ono yaliko mu magye, yatolokayo alina banne babiri bebatraininga nabo, bebatukayo nabo bonna. Ne mugamba mwana nga tukayinga nti bali bagambye nti baali naye, ne mugamba bamusangawo. Bano be mugamba bagambye be mabaali, ba mabaali. Ate ono akulidde Kampala eno Kagadi, yagenda kola ebikole ziri ekitemba, asomesa ebisomesa. Bebawumula nga bakomawo eno. Ne mugamba tikitegeeza amagye, bagayingira buyingizi kyere. Kitanda ngoye bamu ababuza mu twala wanti ku polisi, era otwapangisa ne kapicha kamutusa ku polisi, nga nafe tuba bwe twasanga batuusi tuka ku polisi, nga tula ukabalaza ngoli bamuyingiza tuma ibi ayogera, bagenda okulaba nga bayita oyo nga bamuwe kipapula nga bamugamba nti ki, nti tubatadde oyo talina musango, nga tibali bamutaddeko nti yayingira mu magye n'agatolokamu, ne bali bannembwa abalala batamanyiko n'akamu, kati bamutabwe batyo. Papula lwa polisi lwe luno nga luliko erinnya lye baakuutiza, ne baateekako eryange, kuliko n'erinnya ery'omulala gwe sitategeera, gwe bagambye okulipootinga olunaku nga 18 etitali linnya lyange, kuba national ID yange eraga amannya nti nze Kawooya Abdul Wahab, ate kati gwe baŋŋamba mulala okulipootinga ku polisi bondi eno, kati ne banfoosinga okuteekako ekinkumu, ne bampa ekipapula kino. Era baakikwasa mukazi wange, naŋŋamba ne maama tugende tukwongere obujjanjabi e Kampala, kubanga eno babadde bagenda kuttirayo. Kati nange ne nzija nekubira enduulu, era ntandikidde ku TV ya Ssaabasajja ya BBS.